saba mushayaringe video ntandi sene jeno salimu sale akandu naho jeno salimu sale akandu naho najja ne mubagamba banji ne mulowoza bya kusaga olunakula gulo ne sijano kubwengula ne bagamba salimu sale akandu naho talabiseko era ne bagamba teyabaddeyo ne bagamba mutunule kubanga salimu sale yali nnyo mukwano gwa jeno Erika Turaha tumwine eranga salimu sale ne tumwine batambula kigere ku kigere ne mukwano gwange okufa kwonna ne sawa zino nga eri tumwine ali magombe ne mukuziika salimu sale talabise kati njagala muwulirize abakulu kye bafumbye era kye bagenda okukola njagala abali mu bwakabaka bwa Buganda abaagala Obuganda muwulirize vidiyo eno mugenda ku TNC nsaba omukulembeze wange Robert Kyagulanyi Ssentamu mumutaginga abeere ku vidiyo eno ali itale ngenda bawa amawulire kiki ekyamututte itale omukulembeze waffe naawe nja kujjawo maaso ntandise ntya Bannayuganda maso gamwe gabere kini nyo. Kubanga abakulu bano batula mu meeting bwe bafuna omulambo omusava ogumu ogusigaddeyo naddala mu firiji. Omulambo guno omusava giri ebiri naye waliwo omusava ogusinga gyonna. Firiji eno we baguteeka eri mu military barracks Entebbe nga wakulemberwa wakuumirwa emirambo gino ebiri. Emirambo gino ebiri bwe gimala okutuuka mu nsi era ne bakitegeera nti abakulu abo bamaze okwegatta ku jjajja Godi ne batuula bunnampiro ne bagamba tetulina kubika kubanga tulina targets z'abantu babiri abalina okuvaawo before 2023 mu bantu bano ababiri be baagala okuteekawo diversions nga bamaze okubajjawo mwe muri kabaka wa Buganda njagala muwulirize bulungi Yoweri Museveni ne government yewe naje batudde tebagalanga ko kabaka abe mulamu